Mbabuzaako bassebo ne bannyabo mwenna abatulaba ku mukutu guno ogw'Amasaka Bebina. Nabagamba nti nja baleeteranga omwami ono buli kadde we mumwetaaga, ate tubeereko ebintu ebyenjawulo bye tumubuuza atunnyonnyole, kubanga ye mulungamya wa mikolo omukukuutivu era agiruddemu agitegeera obulungi. Katumubuuzeeko taata. Amannya go taata? Amannya ssebo, nze MC Maseruka Ismail. Era ssebo, nga bw'okyogedde, ndi mulungamya wa mikolo ssebo, egyokwanjula, mbaga, graduation, gyonna. Ogimazeemu bbanga ki? Ssebo, emikolo gino gikolera ddala ebbanga eriwera emyaka egisoba mu 10 nga tuweereza abantu ba Ssaabasajja ne Uganda okutwaliza awamu. Katugenderewo ku mulamwa. Essebo. Ah, kikolwa ki oba kintu ki ekirinza okulemesa omugole omusajja Yesebo. obutalabikako ku mukolo gw'okwanjula? N'atalabikirako ddala. N'atalabikirako ddala nga bamulinze, bateeseteese, buli kimu kiwedde, Nfuna bulungi. Abagenyi ab'enjawulo bonna batuuse, Yesebo. omugole omukyala ali waka yeeteeseteese naye bulungi, naye omugole omwami n'atalabikako, naye babadde alina okutambula nabo ne bamunoonya nga tebamulaba. Ssebo, enteekateeka eyo gy'oyogedde, ekisooka, ensonga eyo kiba kintu kya nnaku nnyo, naddala eri famire erindirira omuko. Singa omuko talabikako, gaba mawano, kubeera kuswala pro max. Okw'amaanyi ddala. Okw'amaanyi. Wabula ensonga nnyingi eziyinza okuleetera omuko obutajja. Nsonga ki esookera ddala? Ensonga esooka kwe kubeera nga omukono yatumibwa ebintu biyitirivu. Abakadde abatuzaalira abakyala oba abaana ab'obuwala ensangi zino baagadde bakole emikolo egimalayo. Baagala bakole omukolo ogunaamenya n'emiti, ogunayogerwako ku kyalo. Omwana bagenda bamutuma ebintu ng'ate bambi akyeyiya, tanaba kufuna busobozi bubireeta. Nga tabisobola. Bambi agenda okwetunulamu n'agamba, okuswala, waakiri sijja kugenda. Eyo ensonga emu ya byanfuna. Ensonga endala eyinza okulemesa omuntu ono okujja, omuko waffe omuko waffe tulindiridde, n'atuuka okunoonyezebwa nti tumulaba. Ensonga endala, emikolo gino nga weegiri, si buli omu nti aba musanyufu ng'omukolo weeguli. Waliwo abamu bayinza okuba basenga ffe, baganda baffe, bataata baffe ku side y'omuwala, nga bagaa nti nja kukola kyonna ekisoboka okulaba nga omukolo gwo ngulinnyamu. Nga tegubeerawo. Nga tegubeerawo. Waakiri agenda ewa akalogo kalenzi, omukolo ogwo n'aguloga. Bannange. Mukanya kulinda, oluusi abako babula, ne babula, ne babula, ne babulira eddala, amakubo agabaleeta ne gabula, naye nga waliwo abakitaddemu omukono. Oluusi emmotoka zaabwe zifiira mu makubo. Zifiira mu makubo. Ne enkya bafuna n'eggulo. N'endala nazo ne zifa. Abamu bafuna n'obubenje. Mikolo mingi egibaddewo, abako basuubirwa ne bagwa kabenje ne batwalibwa mu malwaliro, ne batatuuka ku mukolo nga tebalindibwa, oluusi ne watabawo na communication kumanya oba kituufu baagudde kabenje. Eyo nayo nsonga ebeera awo. Ate ku nsonga y'okubula, omuko ayinza n'okuba nga newakaawo amanyiiwo, ku lunaku lw'omukolo n'abula. Nga ekkubo takyalitegeera. Takyalitegeera, tamanyiiyo. Olw'embeera y'akalogo kalenzi. Olw'embeera ey'akalogo kalenzi gye twayogeddeko, naye ereeta obuzibu. Ekyokusatu? Ensonga eyokusatu ye bannyinaffe oba abaana bano ab'obuwala okubeera nga balemwa okumanya essa oba eddaala omwami we mwali. Omwami akugambye nti nze okusinziira bwe nnyimiridde nja kusobola mukolo gwa mu nju, nina miliyoni zange 3 kwe njagala okuzannyira. Kwenjala okutambulira. Mugenda okutuuka ewaka okwanja ensonga, omwana omuwala ategeeza bakadde be nti afe omukolo gwaffe tujja gufulumya, amaka gaffe manene, tetuyinza kuyita bantu babiri basatu. Kyokka nga omuko teyeesobola. Omuko naye ng'abannyonnyodde n'agamba banaye sijja kusobola kino, kyenja okusobola nti aa asaaga. Kati munnange, ekibeerawo, omwana wattu atuuka ku lunaku lw'omukolo n'alaba nga n'essatu ze yali asuubira nazo zenyini taziyina, ziri mu lusuubo. Kitegeera. N'agamba sigenda kuswala omumaliza, naye akoze eki? Tazze. Ng'abivuddeko. Ng'abivuddeko, watawo ne bubeera obuzibu. Obuzibu obulala yempuliziganya wakati w'abagole. Waliwo okubeera nga omugole oli, omugole omwami yali asaaga n'agamba nti nja kukwanjula nga ennaku z'omwezi bwezi, naye ng'asaaga. Kyogamba ebyo bisobola okubeerawo? Omuntu n'omusaagisaamu obusaagisa Ee, n'abitwala omuntu asobola serious. okusaagisa. Ate omulembe guno abantu, omuntu okufuna amutwala ddala mujja ku lujja si kyangu. Ate nze mbadde ndowooza nti ebiseera ebisinga ssente ezitegeka omukolo ewaka w'omuwala nti nno ziva eno. ew'omuko. Kituufu, omuko ono aweerezaawo kasente akakola ku nteekateeka, naye Kati tabimala byonna. Wemba sikuweereza ssente, ng'oba waziggyeewa ssente ezo z'oteekayo? Kisinziira ku maka. Waliwo amaka nga geesobola, nga tegeetaaga gawanirira, era nga bakola omukolo gwabwe nga tebagambye nti weerezeyo akakadde oba obubiri yadde obusatu, nga buli kimu bakikola bulungi nnyo. Kaakati ng'ova eno ng'okiina ku mwana ng'omugamba, "Priska, njagala njagala kujja eyo waka," nga yakiteeka mu nkola. Ng'akiteeka mu nkola, ennaku z'omwezi ng'ozimuwa. Naye nga nze abimugambye ze sibirinako. Tobirinako, osaaga. Priska bw'atyo bw'agenda mu bakadde be n'abategeeza nti ennaku z'omwezi bweziti abako bagenda kujja. Batuuza meeting, gweno oli mu bibyo, tomanyira kubimanya. Priska mwaka omadde okuwuliziganya, laba Priska wakusiinyako nga buli ennaku 3. Ng'akugamba muli ku kyeyo. Muli ku kyeyo. Ffe ne tutandise ne ba service provider bamaze okubeera nga basasulwa. MC Masoka twamwaddeko dda deposit. Masaka Bebina yali ku side ye, naye yaweddwa dda deposit. Akasente kaweereddwa dda, buli kimu Buli kimu kiri tulinda taratibu. Ggwe. Kiri taratibu nga nnyindo za nte eziyira mu miti ne zibulwa enkwagulu. Naye nga gwe mubigamba Hey! tabirinako. Tabirinako. Ekiddirira kyeki? Sisi mu kugijjako, bw'aba tagiggyeko mugenda kanya kulinda mukuba amasimu nga teri ajja. Kale nno ensonga teri emu, ensonga zibeera nnyingi, naye mu bufunzi byebimu ku nsonga eziyinza okuviirako obuzibu. Omuntu omukono atalabikirako ddala ku buko. N'atalabika. Nemuswala. Ne muswala, ne muswaluka yesebo. Ah, bw'atyo bw'atunyonyodde MC Maseruka. Atwetaaze ku mikolo. Yes, sir. Nkiddamu, atwetaaze ku mikolo, kuba ku namba zaffe ezo ez'essimu z'olaba awo wansi ne waggulu. Ah, tukola ku mikolo gyonna, mbaga, kwanjula. Nze Masaka Bebina awamu ne MC Maseruka. Bannange, mutwite ku mikolo gyammwe, mujja kunyumirwa, emikolo gijja kutambula bulungi nnyo. Weetuli. Olina akagambo akatalekeka? Kyenjagala okubategeeza nti bw'ogambye nti bajja kunyumirwa emikolo gyabwe, bajja kunyumirwa emikolo okutuuka akaseera ke bagamba nti n'embwa n'ekira okwesigama ennyama, kubanga embwa emanyiddwa okubeera nti eyagala nnyo ennyama, Ennyama. Naye weetuukira okwesigama oluti oba omukalo gw'ennyama ne yeetegereza ebigenda mu maaso, kitegeeza nti omukolo guba munyuvu okukamala. Guba gusussewo webadde esuubira. Maama nnyabo. Kale mutunoonyeeko, basebole bannyabo, ffe weetuli okuba nga ate tulungamya emikolo gyammwe bulungi. Eno combination yekyasinze kati mu Uganda okuba nga ekola emikolo emirungi.